Enjiri nga bwe yawandiikibwa Matayo. Essuula emu. Luno lwe lulyo lwa Yesu Kristo, omwana wa Dawudi, omwana wa Ibulayimu. Ibulayimu yazaala Isaaka, Isaaka n'azaala Yakobo, Yakobo n'azaala Yuda ne baganda be. Yuda n'azaala Pereezi ne Zeera mu Tamali. Pereezi n'azaala Kezirooni, Kezirooni n'azaala Laamu, Laamu n'azaala Aminadaabu, Aminadaabu n'azaala Nasoni, Nasoni n'azaala Salumooni, Salumooni yazaala Bowaazi mu Lakabu, Bowaazi n'azaala Obedi mu Luusi, Obedi n'azaala Yese, Yese yazaala kabaka Dawudi, Dawudi n'azaala Sulemaani mwe yali muka Uliya. Sulemaani yazaala Lekobowaamu, Lekobowaamu n'azaala Abiya, Abiya n'azaala Asa, Asa n'azaala Yekosafaati, Yekosafaati n'azaala Yolaamu, Yolaamu n'azaala Uziya, Uziya n'azaala Yosamu, Yosamu n'azaala Akazi, Akazi n'azaala Keezeekiya, Keezeekiya n'azaala Manase, Manase n'azaala Amosi, Amosi n'azaala Yosiya, Yosiya n'azaala Yekoniya ne baganda be mu kiseera eky'okutwalibwa e Babulooni. Nga bamaze okutwalibwa e Babulooni, Yekoniya n'azaala Seyalutyeri, Seyalutyeri n'azaala Zerubbaberi, Zerubbaberi n'azaala Abiwuudi, Abiwuudi n'azaala Eriyakimu, Eriyakimu n'azaala Azoli, Azoli n'azaala Zadooki, Zadooki n'azaala Akimu, Akimu n'azaala Eriwuudi, Eriwuudi n'azaala Eriyazaali, Eriyazaali n'azaala Mataani, Mataani n'azaala Yakobo, Yakobo n'azaala Yusufu, oyo ye bba wa Maliyamu eyazaala Yesu ayitibwa Kristo. Noolwekyo emirembe gyonna okuva ku Ibulayimu okutuuka ku Dawudi gyali 14, era okuva ku Dawudi okutuuka ku kuwaŋŋangusibwa e Babulooni emirembe 14, era okuva ku kuwaŋŋangusibwa e Babulooni okutuuka ku Kristo nagyo emirembe 14. Okuzaalibwa kwa Yesu Kristo kwali bwe kuti: Maliyamu nnyina bwe yali ng'akyayogerezebwa Yusufu, era nga tebannaba kufumbiriganwa, n'alabika ng'ali lubuto ku bwa Mwoyo Mutukuvu. Awo Yusufu eyali amwogereza, olw'okubanga yali muntu mulungi, n'asalawo mu mutima gwe okumuleka, naye ng'ayagala akikole mu kyama, aleme kukwasa Maliyamu nsonyi. Naye bwe yali ng'agalamidde ku kitanda kye ng'akyabirowoozaako, n'afuna ekirooto. N'alaba malayika wa Mukama ng'ayimiridde w'ali, n'amugamba nti, Yusufu, omwana wa Dawudi, totya kutwala Maliyamu okuba mukazi wo, kubanga olubuto lw'alina yalufuna ku bwa Mwoyo Mutukuvu. Era alizaala omwana wabulenzi, olimutuuma erinnya Yesu, amakulu nti Omulokozi, kubanga y'alirokola abantu bonna mu bibi byabwe. Bino byonna byabaawo kisobole okutuukirira ekyayogerwa Mukama ng'ayita mu nnabbi we ng'agamba nti, laba omuwala atamanyi musajja alirwa olubuto, alizaala omwana wabulenzi, era aliyitibwa Emmanweri, amakulu gaalyo nti Katonda ali naffe. Yusufu bwe yazuukuka n'akola nga malayika bwe yamulagira, n'atwala Maliyamu okuba mukazi we. Naye Yusufu n'atamumanya okutuusa lwe yamala okuzaala omwana. Yusufu n'amutuuma erinnya Yesu. Enjiri nga bwe yawandiikibwa Matayo. Essuula 2. Yesu bwe yazaalibwa mu kibuga Besirekemu eky'omu Buyudaaya, ku mulembe gwa kabaka Kerode, abasajja abagezigezi abaava ebuvanjuba ne bajja mu Yerusaalemi nga babuuza nti, aliwe yazaalibwa nga kabaka w'Abayudaaya? Kubanga twalaba emmunyeenye ye nga tuli mu buvanjuba, era tuzze okumusinza. Awo kabaka Kerode bwe yawulira ne bimweraliikiriza nnyo, era ne bonna abaali mu Yerusaalemi, n'ayita bakabona abakulu bonna n'abawandiisi b'amateeka n'abeebuuzaako ekifo Kristo gye yali agenda okuzaalibwa. Ne bamuddamu nti, mu Besirekemu eky'omu Buyudaaya, kyawandiikibwa nnabbi nti, naawe
Besirekemu ekya Yuda, toli mutono mu balangira ba Yuda, kubanga omufuzi aliva mu ggwe, alifuga abantu bange Isirayiri.” Awo Kerode n'atumya abagezigezi kyama, n'ababuuza ebiro emmunyeenye bye yalabikiramu, n'abasindika e Besirekemu ng'agamba nti, “Mugende mubuulirize ebikwata ku mwana. Bwe mumulaba, mukomeewo muntegeeze, nange ŋŋende mmusinze.” Bwe baamala okuwulira kabaka bye yabagamba, ne bagenda. Bwe baafuluma, emmunyeenye eri gye baalaba ebuvanjuba n'eddamu okulabikira n'okubakulembera, okutuusa lwe yayimirira waggulu omwana w'ali. Bwe baalaba emmunyeenye ng'eyimiridde, essanyu lyabwe ne libeera lingi nnyo. Bwe baayingira mu nnyumba ne balaba omwana ne Maliyamu nnyina, ne bavuunama ne basinza omwana. Ne basumulula ensawo zaabwe, ne bamutonera ebirabo, zaabu, n'obubaane, n'omugavu. Awo bwe baalabulirwa mu kirooto baleme kuddayo wa Kerode, bwe batyo ne baddayo ewaabwe nga bayita mu kkubo eddala. Awo abagezigezi bwe baamala okugenda, malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto n'amugamba nti, “Golokoka oddusize omwana ne nnyina e Misiri, mubeere eyo okutuusa lwe ndibalagira okudda, kubanga Kerode ajja kunoonya omwana ng'ayagala okumutta.” Ekiro ekyo n'asituka n'atwala omwana ne nnyina e Misiri, ne babeera eyo okutuusa Kerode bwe yafa. Mukama kye yayogerera mu nnabbi we ne kituukirira bwe yagamba nti, “Nayita omwana wange okuva mu Misiri.” Kerode bwe yalaba ng'abagezigezi banyoomye ekiragiro kye, n'asunguwala nnyo, n'atuma abaserikale e Besirekemu ne mu byalo byakyo batte abaana bonna aboobulenzi ab'emyaka 2 n'abatannagiweza, ng'asinziira ku bbanga abagezigezi lye baali bamutegeezezza bwe baalabira emmunyeenye. Awo ekigambo nnabbi Yeremiya kye yayogera ne kiryoka kituukirira ng'agamba nti, “Eddoboozi lyawulirwa mu Laama, okukuba emiranga n'okukungubaga okunene, nga Laakeeri akaabira abaana be, nga tewakyali asobola kumuwooyawooya, kubanga bonna baweddewo.” Kerode bwe yamala okufa, malayika wa Mukama n'alabikira Yusufu mu kirooto e Misiri, n'amugamba nti, “Golokoka ozzeeyo omwana ne nnyina mu Isirayiri, kubanga abaali baagala okutta omwana bafudde.” Yusufu n'asitukiramu n'azzaayo omwana ne nnyina mu nsi ya Isirayiri. Naye bwe yatuuka mu kkubo n'atya nnyo bwe yawulira nga Alukeraawo mutabani wa Kerode ye yali alidde obwakabaka. Mukama n'amulabulira nate mu kirooto aleme kugenda Buyudaaya, bw'atyo n'alaga e Ggaliraaya. N'atuuka mu kibuga ky'e Nazaaleesi ne babeera omwo. Ebigambo bya bannabbi bye baayogera biryoke bituukirire nga bagamba nti, “Aliyitibwa Munnazaaleesi.”